nakuzo mwezi 12 mwezi wa mukaga omwaka 2023 bali nakulu abafayo ku H2O Lounge African Mondays DJ Fit Foundation Taf Empire Uganda olunakulu balonda okutongoza Macdi Aban ngawerekeddwa ko bannaba banne bangi nyabali mu Next Generation Artist omuli Mudra Revilo Zex Nchikumi Birangirangi Fefe Busi Alien Skin Latigani Era Nash Rhymes Meyani Ndekani n'abalala bangi bamuwerekerako wanakulu Macdi Aban yakuba H2O Lounge n'ewuuma era n'agirekamu amasannyalaze ag'enjawulo Oyo nako yatukakasiza dala dala nti omulenzi ono ali ku mission kawumbi era kyayigira kakitegeeza yayingira okusanga musango n'ekitundu oluyimba lwa wuhu wuhu ow'engombo y'e Kampala buli omu n'asanyalala Macdi Aban yalagako amaanyi
Kugamba nice kodda majizo Kugamba nice kodda Hari yenifwe Kugamba nice kodda It's a foundation. Tap Empire in our system, in our foundation in Yamba Bichani. Yeah. If you feel like you can, if you feel like you can render a hand here, yeah, also to a kumiko na bana wanzi. These are just representatives. Yeah, big upon yourself, Tafa Mustafa, for always doing the thing, madam. Sure. Woo. Yeah. Oyo. Anko Goro. Aye. Mechiri. Mofaye. DJ Fiki Foundation, African Zima, Sydney, Nuwala, All Mark Investments.